ekimalawo essente y'omuvubuka? Ki ekiremesa omuvubuka okukulaakulana n'okweyagala? Ntandikirewa? Ogamba otya? Amanya gaffe. Tuenze mzee tukyalya ku kitundu kyaffe. Ng'owulidde okawaana kakyali kati okawulire. Amanya enze Paji Maka Musitwa kubeera mu Buddu. Mu Buddu? Eh, Soko bonga kuba Buddu nga tetunanyumya babonga ko bakyali bo bonna bonna. Alali bakyali bange bonna balamusiza abeeyo mwana muje baleko gyala gye mukwasaganya. Bagamba oli eno okalakalabya. Nkakalabya mwana kibuga kitutwalaganya. Kakati gwe olowooza kiki ekiremeseza omuvubuka okukulaakulana? Ekimumalako ssente ne ziggwawo we papa. Buli mwaka nayingira omwaka nga tafuna. Ah, wekiti muganda wange kyo kyengenda okukola kiri kimu kyokka. Byo bingi ebitulemesezza naye ngenda menyako ekintu nga kimu. Otyo? Ekisinga obukulu okulowooza kyoyagala mu mutima. Nga ki ekyo baba? Kubanga kati wena kyoyagala kitegeeza ojja kugezaako kirwanirira muganda wange. Oba olina kyogoba. Kyogoba n'oba ofunye omutwalo ojja gandika kozeseeko 5 terekeko 5. Yama. Kitegeeza kwewala ebizitwala ng'abakyala okunywamu okwo bingi byojja okugezako okwewalawalako osobola sevinga akasente. Kyonna oba okifo okitegedde mutima gwo nti njagala kutugeza oba kukola kino okubako kino. Gwe saagala buusa bano bakyali abali eno. Okusevinga akasente kikulu eri omuvubuka. Okusevinga kintu kikulu nnyo muganda wange. Yadde tunywamu naye era tonywa kumalawo oleka kuba ekibuga okiraba baga Kampala Capital City Center. Kati tojjako capital okalekako Capital City kati olekako capital oba osigaliddewo taata. Gwe nywamu nywamu. Kati nzira eno bwe nzira eno kankubeko eno jangu. Gwolowooza ki ekisinza okulemesa abavubuka okweyagala era okubeerako nga bakulaakulana bafuna kasente? Abavubuka bintu bingi nnyo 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 nnyo. Yogera ku kya byabufuzi. Asisobola byogerako ebyo. Tugende maaso. Tugende maaso. Abavubuka abatulaba ku Salt FM njagala mbabuulire ebisinga otulemesa wano mu ggwanga wano bingi, naye njagala mbabuulire abavubuka mubeere n'ekigendererwa nga mukola. Ekigendererwa mubeere nga buli w'ofuna ssente beera ne pulaani yaayo, ate ng'epulaani eyo ekutwala mu maaso. Mukyawe ebitabatwala mu maaso, mwagale ebibatwala mu maaso. Kati tugambe nti nga nze ndi wa boda. President atugamba. Kati nze ndi wa boda. Kati bavubuka bannange aba boda bangi nnyo bagenda bagula akakoola n'agula walagi kwegamba njagala mukyawe ekyo ekikutwalako ssente, kuba kati buli wogula akakoola okalya kajja kwagala emmere kagalirako n'ekyokunywa. Kati ogenda okukomekkereza okola mutwalo okakola kugize ka 5 ojja kunywa amazzi ga 1000 kati ke kakaako olina olinayo omukyala ajja kwetaaga akameeza okitegeera. Kati tukube pulaani nga tuspendinga akantu asente ke tuba tufunye tukole, naye nga tubeera ne pulaani nga ssente yaffe tugiteeka awantu ewatwongerako awantu awakulaakulanya okugeza nti beerako n'awantu nti wemba nfunye omutwalo kanterekeko 2 totereka kinene. Totereka kinene buli wonaagala okutereka ekinene kubanga n'omuntu yenna apulaninga apulaninga mu maaso tapulaninga kati olina opulaninga nembala nti 12 zino bwe nzikuŋŋaanya omwezi we guggwako nja kubaako n'omukwaga gwange ogwo omukaaga nga mmaze okulya abawaka banywedde ogwo omukaaga 12 nga kweguli okitegeera. Kati bavuga banaye nabambakubirize nti saving tebasavinga kingi mu savinga akatono naye nga weekali nga ate n'okulya olidde nga buli kimu okikoze naye nowotereka 100 essaawa oguyita omwaka oba n'akasenteko. Amanya go gwani? Amanya agange nze Waligo Herbert, nsibuka mu Buddu. Ab'Ebuddu babongeko. Ab'Ebuddu mbalamusizza mwenna, ekikopo ffe abakirina. Oli w'e Masaka obwedda? Mwana ab'e Masaka mwogera nnyo mwana. Ogamba otya baba? Sina tabu baba. Jigera girya. Mpola mpola. Gwange onyirira nnyo mwana ekirevu. Ate era nkola. Kirevu kya kasente. Sente mbeera buna. Ekikulika sebo okubala bwe kityo jjajja. Kitegeera. Amanya gaffe gwani? Amanya gawe Peter Kayemba Remedias. Kayemba ani? Remedias. Gwe olaba ki ekikyasinze okulemesa omuvubuka okulaakula ne kimukwatamu n'abeera nga lwagira aserera nadda emabega n'agira n'aserera nadda emabega. Anti kati abavubuka ekitulemeseza okulaakula. Yeah man. Tulina we tweteeka nga tetujaawo. Kati ate olaba ng'oli alina kye yakoze nga kyamaanyimu ate naawe noyagala okikole ki Obuusewo ovimbe. Okitegeera? Kati bw'oyagala okivimbiramu, ate osanga nekikwatamu awo. Kati bwekikwatamu, ate otandika okwejjusa. So nga oba wapulaninga nti oba ne weebuuza ku oli yakikola atya, okitegeera, n'akuwa ku magezi. Bw'aba takuwadde, n'osigala ng'okola ki, ng'ogenda mu maaso mpola mpola, naye obutakola ki, obutalaga nti gwe oli musukkulumu nnyo ku ye. Okitegeera? So ate n'ekirala, buli omu waba azze wano okukola, ng'akedde ku makya ng'aveewo ozze kukola, alina kyajja okukolerera. Okitegeera? Nzijja nga nyina pulogulaamu yange nti mutuufu omwaka guno mbadde sirina kino, naye kankikolerere, nkole ki? Nkigobe. Nkigobe kiveewo. Nomanya nti mutuufu nkoyo omuzigo, naye njagala kukola ki? Njala nfuneko akapoloti, ntandike okukola ki, okubaako wembeera. Okitegeera? Naye ate abasinga tuva ku mulamwa, ebikuba ne bifuuka ebikuba. Okitegeera? Abakyala ne bafuuka abakyala. So nga ate omuntu ategeera, olina okujja ku makya nomanya nti ngenda kukola. Lindako, emboozi eno ey'abakyala, tubadde wano nga tunyumyanyumyamu, notugamba waliwo kyaliwo simanyi yakola atya. Eyo emboozi omuvubuka yeetaaga ogiraba, kubanga oli ayinza ogamba ye abakyala batwala batya ssente z'omuvubuka? Abakyala. Fumita emboozi. Ebyaddala nti abakyala bo, omukyala talina kyakwongerako okugjako ng'owasiza n'oteekawa waka. Ewaka. Naye abakyala bano ab'ebbali, ye buli kadde akola ki? Ayagala muteekamu. Ate agenda kukuyita ssente nga mutuufu, ne ssente zakuyise mu nsawo tezikola ki? Teziriimu. Teziriimu. Agenda kukuyita ekyetaano, ekyamazima nga mu nsawo oyinamu mmeka? Oyinamu kyebiri oba 500. Kate owalirire okwagala okukola ki? Olabike ng'oyagala mumusanyusa, ofube okulaba ng'omusajja. Nga buli wakuyita gabula kyali oyo akinkonera ki, naye ng'ate tosobodde kuzifuna. Kitegeeza nti oba tokola ki, oba tojja kumalako, oba tojja mumusobola. Olina kunoonya gwokola ki, gwosobola. Nze kyeŋŋamba abavubuka, okusinga okubalira abawala obateekamu ssente zammwe, bw'oba olaba ng'otuuse okuwasa, wasa oteeke ewaka, beera naye, muteekemu kyomuteekamu kyosobola, kyomanyi nti ajja kusobola okukola ki, okugumira mu mbeera gy'olimu. Okitegeera? Okitegeera? Kyantukako ako, kyantukako kitya? Tuba wano tulumba tulumba ewaffe ye Masaka. Ndiwe Masaka. Masaka yewaga stage eno mwana, ne bosi wange we Masaka mwana. Kati nzija gwe nawo. Tuli be Masaka. Mugenze okubaala? Tugenze okubaalamu, yali Easter Monday. Kademu naye maze ebbanga nga akola ki, nga bw'obitegeera, tegeera kateekamu ninamu obusente bwange. Waliwo kyali wange yali n'akamotoka awo, naŋŋamba, "Kayemba, kamotoka weekali, tugende abaana tubajjeyo." Bawala baali babeera Lukaya awo, nga tugende tubajjeyo. Netulumba enabugabo, tutuukayo nga womanyi era okwemulisa byonna byonna twemulisizza, biweddeyo. Badde mutwe ebyokulya byo demu. Ekyasinga okunnuma, demu kumpita kyennyanja, ekyennyanja kyange nekigula nga nze sikyeguliranga nako, kya 50,000. Weyita nakireeta ku lusaniya nga bwokitegeera ekyenabugabo, naleeta n'ekyokunywa kiminati ekinene. Demu ekyennyanja yalyako muwula gumu, nagamba kkuse. Okitegeera? Naye nange awo omanyira abasajja beekaza, nange nagambirawo weyita ndetera paper bag nkisibe, nemugamba sisobola kireka, nange nenkiteekamu, netukiteeka mu mmotoka. Naye ekyasinga ate ekirala okunnuma, bwe twatuuka ku ambulance, bwe twakowakowa mutudde ewaka, kyennyanja yakirya, yakirya, ate nga yali akikoze eki, ate nga kirekayo eri ate gye twali tugenze. Okitegeera? Naye era nga womanyi ogawayi kamuleke, naye nga ebyabakyala byo mwana bwe bityo. Yali nakola ki? Yali tamukkiriza kiryako kubanga olwedde yabadde akireseeyo emabega. Okitegeera? Kati awo kiba kikyo, luli kibadde kikye ng'okimugulidde, naye bw'akigaana n'akireka eri, kiba kikyo w'okireeta. Download the Salt Media app from the Google Play Store and the Apple App Store.